Abaana baddemu okusoma abatuuze mu Town Council y'e Kanoni mu disitulikiti y'e Gomba ge bakaaba ge bakomba olw'annamutiko w'enkuba okusuula ekitundu ky'essomero lyokka erya gavumenti lye balina mu kitundu erya Nakaye Primary School wamu n'amayumba gaabwe. Abakulembeze ku mitendera egy'enjawulo batuuseeko mu kitundu kino okulaba embeera nga bweri nga bakulembeddwa omubaka wa Gomba East Godfrey Saazi. Era mbadde nnoonya miti njagala kuzisolya kali. Omubaka Godfrey Saazi yennyamidde olw'embeera gy'asanze mu kitundu kino era n'asaba woofiisi ya Ssaabaminisita Robin Nabbanja ne Minisita w'ebyenjigiriza okuvaayo okuyamba ku batuuze bano naddala mu kuzzaawo essomero eryagudde. Omubaka wa Paalamenti ngenda gezaako okuwandiikira woofiisi ya Prime Minister naye era nsaba gavumenti kubanga bino babiraba bagezeeko okuyamba abantu baffe. Tuli mu sizoni ya nkuba, obuyambi bwanguwe. Kino waliwo minisitule ennamba yabigwa tebiraze. Tuleme kwekwasa bwe biba nga bigwa tebiraze byanguwe abantu baffe bayambibwe. Patrick Segawa omusomesa ku ssomero lya Nakaye Primary School atutegeezezza nti essomero lino lisomesa abayizi abasukka mu 608 era asabye bekikwatako okubayamba mu bwangu ddala kubanga abayizi akadde konna bakomawo ku masomero. Nkubadde olaba kino ekizimbe kyagudde naye nakiri ekyokubiri kiddiridde nakyo kyonna kyonna emmanju kiweddewo kigudde amazzi gakisimye kyonna kiguddemu. N'olwekyo tulaba nga ate tulina obweraliikirivu ntubuzaayo omwezi gumu kyenkana okutandika okuddamu okusoma. Kati n'olwekyo tetumanyi baana baffe bagenda kusomera kuba ebizimbe byonna byagudde. Amasomero gonna okwawukana ne ku Nakaye okusinza embeera gye ngalabiramu kuba ndi mukulembeze si malungi. Baali badde babawaayo ku ssente za UPE obudde buno ne batereeza amasomero gonna naye nga gano agagudde nsaba baveeyo obutereevu benyigire mu nteekateeka ey'ogazzaawo. Oluvannyuma omubaka Godfrey Saazi abakubye enkata y'emmere ttani z'obuwunga 2 okubanaazaako ennaku. Kuno kubadde basaasira wabula tekiina kyanjawulo nnyo. Bagamba okusaasira okungi ati listi oleetwa akatono naye ngozze. Gambuze